Nolwalero abavunkanye kwa saba vujirizi mu programu Awakula Ennume besoze studio za Delta TV na te okwetaba mu programu enu ebera obuli lwa kusatu n'olwokuna wano ku mpewo za Delta TV Tukole. Ebangu lilo lyolwalero lyetabiddwamu abavunkanyi omuli ekigo kya Lwazi John okuva ekya Dondo, Kasozi Moses okuva ebuwagga, era nga bano batuyanidde mu bangu lilo bwe babadde babuuzibwa ebibuuzo ebyenjawulo omuli ebyobuwangwa, ennono, ebyafaayo n'ebirala. Njagala ombuulire nsonga ki enkulu kwe baasinziira okutuuma ennaku. Ennaku z'enjogerako zitegedde? Nzitegedde sewo. Kale. Bali bagezaako okulambika balubaale bw'obwakabaka. Bali bagezaako okulambika balubaale bw'obwakabaka. Tegezaamu katono kibuze mu katono. Bakira bano bavunkana nga bavujjiriza ab'enjawulo omuli Salongo Kirembeka, Kirabo Property Consultants, Banada Isaac, Henry Modern Drinks n'abalala botabulira empaka zino wano mu studio za Delta TV. Njagala ombuulire nsonga ki enkulu kwe baasinziira okutuuma ennaku. Abayisewo mu mpaka zino okweyongerayo ku mutendera oguddako mu mpaka zino bazitenda bukambwe. Bangulo litambudde bulungi naye libadde si lyangu. Nyo era ne mbanga mbasaba obuwagizi okutenda gwengezeeko nekwo gubeeremu emikisa n'obuwanguzi. Olwaleero ssebo mpiseewo kweyunga ku mutendera ogwokusatu. Era ndowooza nti neetaaga okwongera okuteekamu ey'omu mpiki buteba oba okuteekamu amaanyi ddala okulabika nga ate n'omutendera oguddako, kubanga oluusi omusajja gy'agenda gy'asanga banne. Ebitambudde ng'obuulya bwe twabadde tusuubira, naye ogumuzannyo bibeeramu okuwangula n'okuwangulwa. Saabalamuzi w'empaka zino Salongo Lusiba Jimmy aliko byayogedde. Kasozi Moses ayiseewo okugenda ku lukontano olw'okubiri afunye obubonero ate n'amala n'akeculwako. Kale nno ensonga zonna bwe zibadde, ate ne mwami Sebuuma abo basuumusiddwa okugenda ku lukontano olw'okubiri, mwami Kigo kya Lwazi bw'atyo ye n'alemererwa ku bubonero 15. Kati mwe abatulaba kambategeeze. Nabunya Rosemary, Segujja Peter, Mirembe Debula, mwe mujja encha mubangu lya program Awakula Ennume. Sadati Rubega, Delta TV, Amasukulum.